ekyamagero kyaffe ekyekinanamu ebi4a tugenda kutunulira ensonga eno ye nsonga yanabi muhammad waama okubeera nti yalaba nga ebimuli emabega oba ebimwetolodde nga tamaze kukyuka kyekyamagero kyetugenda okutunulira ekyekinanamu ebina insataala ebyamagero bino njagala mbaalati nga okusooka nabagamba nti ebyamagero bye yakola bisukka mu ebyamagero bye naye kati ojja kwesanga ng'ebyamagero ebimu bijja biyingira mu binne waabyo kati ng'ekyo kyokka ayinza okuba nga yakoleramu bingi kati nyinza okuleeta n'e mbireeta nga bingi osobole okuba omugazi ku kyamagero ekyo kati ate ne tusigala nga tukigise ky84 lwaki ekyo nkikola olw'ensonga nti nkimanyi bulungi ngaomusomesa omutendeke nti omuyizi akoowa bweoba wamugamba nti ebyamagero bigenda kubeera lkumi n'omusobyo buli lwatunula ngaoli ku kyaknna40 ye yenyini abalamu n'agamba e kati ebulayo ebyamagero ebyo byonna tunavaawo ddi omuyizi ekyo kitera okumugjira era yensonga lwaki allah subhanahu wataaala teyatubuulira naku ze tugenda kumala ensi zegenda kubeerawo teyazoogera wabulaye kyeyakola yaddira n'afunze ennaku ze tugenda okumala mu nsi n'azifundiza mu nnaku musanvu era ibuna abbaasi rlahu nhuma yagamba nti inna llaha tabaaraka wataaala temazima ddala allah oyo yajjudde emikisa ate nga wa waggulu nnyo jaala ayama duniya yadira enakuenaku zetutambulirako mu nsi taduru ala sabuin nga zetololera ku musanvu oleme kweralikirira singa twali tubala mulambalo bwetuti abantu singa olwairo bagambaga nti naye kakati bino ebyafayo kyovaola bwa ojja kwesanga eyo nga waliwo ebyayingira mu binne waabyo kati omuwendo ne bwegunaaba teguweze 10 mba nkigenderedde oleme kukoowa kubanga imagin omwaka omulamba ngaomuntu asaala esswala ta buli na omwaka omulamba asaala esswala 18 naye mu kusaala kwe kuno yaagenda n'agatta n'alaba nga asadde akakadde akeswala nga so zibeera 18 zokka kati omuntu embeera ze ze ezo akowa mangu kakube kusiiba allah subhanau wataala yasalawo tusiiba ennaku 3 oba29 ngaakimanyi nti bwasussaawo awo ogenda kwekanya ye bwenteekateekao kati nange ngaomusomesa omutendeke ebyo byonna mba nnabirengedde dda nti osobola okutuuka eyo ogenda okuwlira nti

naye ekyomba sikikugamba njagadde nkubulire oleme ekoowa wabaraka llahu fkum kakati ekymager k ky84w bwetugamba nti yalinga alaba ebimuli emabega oba ebimwetolodde kyokka nga tamaze nakukyuka ebyo byalabika emirundi enfunda nyingi nabbi ono muhamad sawasalama hadithi ngaeva ku abu hurairata radilahu anhu abu huraira gwenna bagamba nti amanya ge bamuyita abduurrahman bun swakhar tata we ye swakhar lwazi ateye ya abdurrahman kakati omusajja oyo nabbi sallaal wasalama Yamuwa irinye-iri abu hurayya eyo ne bera kuniya abu hurayya ta ta wa abu kafa kuma yabuwa gara-ganyon ga wurkisai da abu situra na beninmuwa kuniyayyo abu hurayya na agamba ti anna na wa sallallahu alaihi wasallama nti rumu ba bari na wa allah Muhammadin sallallahu alaihi kwe kugamba. nabagamba beyali nabo nabagamba nti hal tarauna kiblati abange mulaba jenjolekera hahuna eh? hal tarauna qiblati hahuna mulaba eno jenjolekede naye yagamba nti fa wallahi nti mbalayirira allah ma yakhfa alaya khushuakum obutebenkevu bwammwe muwla obwewombefu bwammwe muswala abyonna ebibafaako mba mbiraba temulaba jenjolekedde eno naye abalaze okutya nga basala nga swala bagisaala nga bonna bagonva eri allah mbalaba wala rukuakum wadde nkutamazamwenziraba nemanya akutami obubi akuaa obulungingamugenze ku rukuu nagamba nti ini mazima ddala nze mwe mukitegere bensala nabo ate nga nze imamu wammwe la arakum min warai dahari nze nno eyomabega ate emugongo gwange ebiriyo mbiraba erambalaba ebifa mumaaso gweteberezaamu nabi salwasalama abantu beyagamba bwatyo olwoza esswala bagisaala batya nga nabbi amaze okukutegeeza swama nagamba nti zemundaba kwolekera eno naye byonna ebibafaako eyo mu ngeri gye mwewombese mu sswala engeri gye mulaze obwetowaze mu swala byona mbiraba nengeri gemugendamukurukuu byonambiraba natuka nwokugamba nti fawallahi oyo no gwalayira alayira linnya lya allah nagamba nti fawallahi agamba mbalayirira allah ate nga mukulayira tulayira linya lya allah fa avantu allah yalayira ebitonde byenga bwayagala nayefwe tutekwa kgamba nti wallahi kati nabi nagamba nti fa wallahi mbalayirira allah ma yakhfa alaya khushuakum o ovugonvu bwame musala mbulaba sisobola vutalava ndabira ddala mwenna engeri gemusalamu ueyewombese mulaba ali musalanga ajagaladde mulaba nali musalanga amagamaga agenzeko eebusoga emagamaga naye mulaba kati awo nabbi yali abamazi nagamba nti walaruk akom ate wadde nekutama kwammwe kwona nkulaba emagini ali mukusaaza naye allah amuteredewo skurieni ate eraba ebyemabega nzijukira nabagambako nti banabbi babera ne sukurieni yabwe allah kwabateera ebiriwo nga asobola okubeera nga asaaza naye nga ate amaaso ge allah amuteredewo wali skurien eraba ebifeeno mumugongo nga biraba bulungi kyeyava abagamba nakatiriza nagamba nti ini la arakum mukimanye nti nze mba mbalaba minwarai dahar nna wemleno ugongogea yali amaze okubateka kuninga nti abange musale bulungi bonooba osadde bubi nja kkulaba toyina kyoja kwogera nesikimanya muswala kyova olaba eswala eyabasahaba yalimu kyebayita husu obwetowaze mulimu okutya allah olinaatu n'beera bw'ati lum nabi muhammad waa yagezesa abalungi baabo mikwano gye naye yali amaze okubategeeza n'abagamba nti bannange si kyangu omuntu okusaala eswala ngimalako nga talowoozezza bweyamala okkyogera ntekawo nekirabo nagamba nti oyo yenna anagisaala eswala nga talowoozezza njakumuwa ekirabo naye ekirabo teyakyogera kakati nebajja eyasokawo yagenda ogimaliriza nasaza salamu nabi namubuza wgat omaze nkuwa ekirabo kyo olwokubanga bali bamazima omusajja yagamba nti eganyi era ndowolezamu nomulala najja kakati abo ababiri baba bamaze okulemererwa nezireta aliyo ibunu abi talibi radilahu anhu mutowa nabi muhammad saawasalama yebweyajja ensonga kieriwo nti nasala eswala nga talowozeza nabi ategesa okumuwakirabo ali nagamba yarasullagendakujisala nayimirira naleta takbiri nayingira muswala naye yali agenda okutandika bwati okusaara nabi nmugamba nti a aliu tsok ompulirize bwosala eswala eyo nga tolowozeza ngenda kuwa emu kunkutu zange ebiri emyufu oba eyakiragala nazogera kalayaz ate l aliazimani lgambabaskiwdde endakwambalakunkuuaakba nawaninasitula emikono n'tandika esswala naye ali agamba nti eswala nagitwaliriza nengituusa ne ku tashawudi ngamba tahiyatu neŋgamba nti kakati ngenda kugivaamu ngesigadde esalaamu yokka nfuna enkutu naye nali sinnatoola salaamu ebirowoozo ne bijja nebingamba nti eswala ogy ogitambuza naye ku nkutu ezebbiri akuweko eriwa eriwa gyonosimako yakiragala oba umyufu nagamba amkwmaam alakm warahmatullah nabi namugamba omaze nkuwa enkutu nagamba nti ya rasul allah enkutu eganye kubanga awasemba wenyini wendowoleza ku nkutu ezebiri ntwaleko mumyufu oba yakiragala nabi yamugamba nti sadakta oyogedde mazima nyngali bwoyogedde bwotyo nkuwaddeko enkutu emukuezo gyolonda gyenkuwa nabi namuwako emukezo afawato ekyo yakyogera nkikakataaogera nagamba ekyo kyali kyamagero kati bebana nkiresaawo bwentyo geokitunulira ngamba tanabakonawali tanabakoonawali wenyini weyagambye okiraba kekuambekkugambe ategeza basahaba nti abange awe yali abaala ati nga musale bulungi kubanga ne ebifeyo mugongo gwange onaalanteraoskrin wano nmbiraba ekyo kimu anas bin malik radia anhu agamba nti nabi muhamadi sal lahal wasalama yagamba nabi yagamba ti yagamba nti aqimu sufufakum abangi mutereze nyiririza mmwe fa inni araku min warai dhahari nze njagala oba kakasa nti emuba musaala ngao allah nteredeho nga ndabe bibafaka eyo olaa abasajja basalanga nabi alaba byebaliko chova olaba lumu oaekitiba muhamad wama bali basala eswala natukawanawagamba nawotera okutukawo nagamba amia lah manamida ecyo no tucyogeranga tuva kumavivi arafuu minarukui nga tuvayo wetuti mavivi wetwogerera kumavivi nan samia llahu liman hamidaho allah awulire oyo amutendereza kyekigambo kyekitegeeza kakati olwokuba nga yali alaba ebifo emabega bwamala okugira bw ati ate ngaffe ababeera emabega wa imamu ebyaffe tubireeta mukama kati omusajja omu kiyavagamba apaana wano jakutekawoekyange omusajja kwekugamba tirabanwaakaamdu naye musajjaraanwahamdu kakati bwamala okucogera citegezaki nti ai mukama waffe era dala amatendo gona amajjuvu gatekwa kubera nga gatendebwa nawe agatalimu nabukendevu bwamala okucogera nabinasaza eswala nebagisala nebagimaliriza nayenga omusajja ekyo ekigambo acyongerako ulinabbi lwagamba nti samia llahu liman hamida musajja nga yayongerezaako naye ngaono bamutereddeo skrieni abiwulira kyoka nga biri mukaama nga ate abiwulira kakati okuba nti abiwulira ekyo nakyo kiraba yawulira buwulizi ate wano yakugambye nti alaba ekitegeza bamuterawo skurieni nalaba nga omumwa gw'omukulu oyo gutogjera kati omulimu ogwo omumwa bwegwogera ate era nabbi ne bamutegeza oyo byayogedde kakati olwamaliriza eswalab ekka nasaza salamu nakyuka wewabangawe ensonga enkulu yakyukanga mangu naye olwakyuka bwati nabuuza nti abange animu mwe ayogedde ekigambo kino nabbi naakyatula naga nti ani agambye nti rabbana walaka alhamdu kakati yo oli eyakyogera yamanya nti ha alugulidde ku pata lwaki ayongedde ekigambo muswala ngaamanyi nabbi kyagenda okumugamba bonna ne basirika kubanga omuntu tayagala kwejjayo singa ekigambo kiba kibi naye ata ayagala nnyo okwejjayo singa kiba kirungi naye oli yali olwokuba yayiiya kigambo kye yali tanamanya kirungi eri allah oba si kirungi nkyongeddemunsobezza oba kakati nabi e weyalaba nga waliwo akasirikiriro kkeyava leeta ekigenda okuzzaamu eyayogedde amaanyi atere yegjeyo kwekubeera nti yagamba wm nagamba nti ekigambo ekyo omudu gweweokyogeredde a ndabye bamalayika labasz enaalaba ekigambo kyoli ate mukiseera kyekimu alaba ne bamalayika wali ku skrien nga bamalayika bayayanira ekigambo ekyo nga bakivuganyako no bagala kitwala nabano nna bamalayika nga bakiyayanira omusajja bweyategeera nti ekigambo kirungi naga nti yarasulallah nze nkyogedde kati awo neyejjayo kakaty awo nabi awaaama kwekubeera nga agamba nti ekyo mutandike okkiteeka muswala mukifo ekyo mukitekengawo kyova olaba olwaleero tuyinamu embeera enoegamba tiabange nabi yasomesa atya nti bwoba ova kumaivi oyogera otya samia allahu liman hamida wabanga imamu agambi samia allahu liman hamida e, nabi agambaawo nti kuluu muberenga mugamba nti rabbana walaka hamdu so kigwayo kanchimare rabbana walaka alhamdu hamdan kathira tayiban mubarakan fihi atera kikoma mila asamawati wa mil al alardi amilamashiita min shaiin bada namakulu kangalete omuntu okugamba nti samia llahu liman hamida allah awulira abamutendereza rabana walakalhamdu mukama waffe amatendo gonna amajuvu gonna gwosanidde okutendebwa nago nga majuvu tegali mubukendevu hamdan kathira okutendebwa okungi tayiban mubarakan fiihi okulungi ate nga kulimu emikisa mil a samawaati nga kujjuza eggulu wa mila al ardi nga kujjuza nensi wa mil a mashiita nga kujjuza nekyonna kyoba oyagadde gwe kyolaba kyoyagala okutekawo minshaiin bada mu bintu ngaomaze okumenya eggulu n'ensi gweteekawo awalala wooyagala eyo yedhikiri eyogererwawo kati nabbi kwekugamba swm nti aa banange omusajja yo kyayogedde bamalayika bakiyayanidde nolwekyo mukitekengawo mukifo ekyo netutandika okukitekawo kati ekibuuzo kigamba nti olubereberyenga tekinnajja nabbi yayogeranga ffetwayogeranga tutya bamaamumu abagoberezi basahaba bagambanga batya nabbi bweyagambanga tisamia llahu limanhamida basirikanga busirisi okuddamu kugamba nti nabo kyebayogeranga samia llahuliman hamida oyo nabbi nga nabo bagamba samia llhu limanhamida ngaera bwekiri nti bwagamba nti allahu akbaru nga nawe ogireta kati awo bayogeranga ecyo ecyo no nekituwa okutegeera nti yali tacyusa kigambo kino samia llahu lmanhamidah kivewo wabula yali agamba nti bwomala okireta yongerezako biri byendese kati kandete mubujjuvu singa imamu agamba nti samia liman hamida nganawe ovayo kuba ekyo kyakuvayo wansi nga ogamba ogambanti samia llahu liman hamida ngaomala okwesimba mumpagi ngaobera oteredde itidalu newesimba bulungi ogamba nti rabbana walaka alhamdu hamdan kahira tayiban mubarakan fi mila asamawati wamila alardi wamila mashita min shaiin bada ngaomaze wekito wekitekwa okutambula awo enjigiriza eowetujisokolerayo kuba tukugamba timubusiramu tosoma busomi bwino mutegere kati ekitegeza samia alah liman hamida buli omwajogera ataw wemumala ojogera buliomu nadakawefubewe owomukama rabana walaka alhamdu hamdan kathira tayiban mubarakan fihi mila samawati wa mila al ard wa mila mashiita min shaiin bada ngaomaliriza kakati okuva olwo ekigambo kyali kyamusajja yeyakiyiiya nakitekawo olwokuba omubaka yali akyaliwo ekyo nekiyingira musala naye nga yamala kukiraba nokukiwulira nga bamuteredde ku skreeni nalaba bulungi kyenkugambye nti ekyamagero kyaffe 84lwkubera nialabana ebmli emabega oba ebimwetolodde nga tamaze nakucyuka kwekubeera nti yabagamba nti abange nti aimusufuufaku mutereze nyiririzame fa inni araakum min waraai zahari nze banange musaala mbalaba ebifo eyo mba mbiraba era omwo mwemugwa nekirala ekyagwawo ekyagwaawo kyekiriwa tugenda nakyo kukitunulira insha allahu taala